Kadaama TV. Ennaku zino tufunye nnyo obuzibu wakati wa office ezituleeta e Uganda, office gye tugenda mu nsi z'Abawarabu, Kadaama ne boss. Ebintu bino ebyo waliwo confusion etandise okubeerawo. Naye nga confusion eno sigamba nti eriwo kati, wabula yatandikako emabega ng'era ekintu kino kivudde nga kiyina engeri we kyatuuka ne kyonooneka. Y'ensonga lwaki ebintu bino tubiraba bintu bingi nti Kadaama asobola okulwala n'afa ne watabeerawo kikolebwa. Kadaama asobola okubeera nga ebintu byonna bye bamusuubiza mu contract byonna bisazibwamu, n'agenda mu nnyumba ne babeera nga tebabikolako, ate boosi we n'amala omukolera emyaka 2 ate n'addamu n'amutunda. Kati Kadaama gwe tugenda obaleetera olwaleero yatuweereza voice note eno ng'annyonnyola ye engeri ekintu gy'akirabamu. Alaba ekintu kino kyatandika kitya okubeera nga kyonooneka, okubeera nga tutuuse ku ssa lino, okubeera nga ebintu kaakati tebikyalina we bikwataganira. Ye ebintu abiraba bw'ati, byayonooneka bitya? Kadaama TV gyebaleko naali bintu byakuwa amagezi, tuwa amagezi buli w'owuliddeko owulidde, oba akayitamu oba kaakutuukako oba tekakutuukangako, wabula ku banno. Kino ky'embeera gye tulimu, tugaanye bannaffe bawulibwa amagezi, mukole olutalo mwekyange, naye temuli byakwekyanga na lutalo ku kakyo kano, kubanga ffembi Abawarabu naffe abakozi nga batuyita Bakadaama. Ffembi buli omu yeetaaga munne, tutya mbeera kati nga bw'eri, kati lockdown yazzeemu e Uganda. Era bijja kutuuka bibeere ng'era by'okutambula bigootaana, naye n'ensi yennyini gye tulimu yo engeri gy'egoberera amateeka gaayo. Ffe tugenda ne tulowooleza ffe ebyewaffe e Uganda, embeera bwe kutuukako gwe nolowooza nti n'abantu nabo babeerako, bo bagoberera bya mu nsi yaabwe. Kati kye mulaba kifuuse ekizibu ennyo, gwali mwaka 2020 oba mwezi gw'Ekkumi oba 11 ne tutuulira oluvuuvuumo nti okutandika mu Gwokusatu mwaka 2021 kafala offices zonna zigenda kuba ziggalwawo mu butongole mu Saudi Arabia. Kafala twava e Uganda nga batugamba kafala kitegeeza office erabirira oba evunaanyizibwa ku ffe Bakadaama. Kati webanga Kingdom ya wano eyisiza ekirango nti mu Gwokusatu bagenda kuggala kafala zonna. Kati bakyala bannange tekisoboka kubeera nti ffe bwe tubiwulira ne tusobola obifuna oba ne tubimanya ne mutugamba nti bano Abawarabu bo tebakola ki. Kati bano Abawarabu byonna bye muddamu ofiisi genda ofiisi e Uganda bannange mubanga mubeera mugoberera oba mufolowinga ebye Uganda. Ofiisi z'e Uganda tezikyalina na buvunaanyizibwa eri muntu. Kati eno slavery yennyini ey'edda gye twawuliranga obuwulizi, era abaniguro abali mu Amerika eyo gye baali basazaamu ne babeera nga babagyewo slavery. Kati ate eri mu Buwarabu yazzeemu eri yennyini slavery. Tuli tubadde nga tulina ofiisi byatuuka era ffe twalaajana ne tukaaba, ofiisi tezituyamba tezikola kyomulanga ne gutuuka gye gwatuuka ne baziggala. Bino njogera ng'omuntu omukulu, njogera ng'omuntu oba byakubeera nti bintu byakwebeereramu. Bino ebimu bye tuwa amagezi bannaffe, mulimu bannaffe abamu ng'olina ewaabwe gye yava tebalina yadde smartphone, nga talina na bwakubira bantu b'essimu. Kuba mpulidde munnaffe omu agamba mwekuŋŋaanye bantu bana mugende ku ofiisi biki mwekalakase ku ofiisi. Mulimu ne ofiisi ezaggaledde e Uganda nga zaali zireeta ffe ba maid. E Uganda batugamba kati tekyali muntu aleetebwa mu Bwarabu ng'ajjanga maid. Kati kye ŋŋambira ezo zonna essimu ofiisi ne bw'okoti abaana babikoze bangi wano. Bannaffe bameka babadde wano, bannaffe bameka abafunye obuzibu, naye nga ne bw'aba alina banne eri ne bagabira afunye chance. N'abagamba mugende ku ofiisi gye nava ne babeera bagenze bameka. Era nga ofiisi zeeri zigamba tugenda kwogera n'abeeri. Ate era ng'era ne bw'oba weetadde mbigere byabwe bali balinga bw'onoobeera ng'okola busuubuzi. Bw'obeera ng'otunda mwanyi mu kyalo wabeerawo abasimba, abakungula. Emmwanyi bw'ozireeta ku kyuma oba oziguzizza oyo agula ku kyalo ekyuma kase gwe bayita kase. Kase bw'agula wabeerawo eyo gundi ebeera eguze egenda okutikka ate ereeta ewa bafune emmotoka batikke kase nga bamuleeta mu factory oba bamuleeta mu kibuga. Kati oli atunze kase
gwe ne bwobeera ogamba nti kasono gundi yamunguziza abeera kiwedde olutuuka eno gugwe bakyajinga gwe atuusizza ku kyuma. Kino nkiwadde ng'ekizampo mbalaga kye tuli oba ekiriwo kati slavery bweri kati gye tulimu. Bintu bya kuguma na kwebeereramu. Kuyiiya nnyo. Omuntu bw'akuyiiya nawe muyiiye. Bino byonna bye mwekyanga. Bakyala bannange ebyokwekyanga tetugaanye omuntu obeerawo. Naye abantu bano kasita akulaga nti kyokola takyagala kati gwe weddeko ogambe bugambi kino kyotayagala obeera omukkakkamu ennyo. Muwarabu ayagala nnyo okumukakkanira kubanga bo baagala nnyo okubeera nga balaga nti oli muddu olina kuba wansi waabwe bw'oba oyagala obba wangula n'okufuna kyoyagala. Bwe kakkanira wansi ne bw'oba obadde luli oliko omuliro gukkakkanye kasigiri keeyiremu wekka amazzi osobole okumalako bw'oba oyagala kudda Uganda. Kubanga era ekyo kyo tukimanyi teri ayogera nti sigenda kudda n'obeera nga bagenda kutta mirembe. Gwe kakkanya akasigiri yogera bulungi ne bw'oba obadde luli tokyasekasekamu. Ne bw'oba luli abaana obadde tubakwata bulungi kwata bulungi abaana bagambe ddala. Oliko ogambe nti nina okudda era ngenda kati ngende mpummulemu nange mpummuze mubiri nzire nkole. Okitegeera? Mwana bw'agamba Katonda akola bw'ati ddala ayagala kati omulimu agwagala. Akuta ne bw'aba abaddemu akakunkuna agamba kati gundi yakyuka. Naye bw'ogamba mbukozi bano abantu tosobola kuli gundi kusala waya kola kino omalako. Mwarabu bw'oyiya pulaani aba ne B ate ebeera egenda okukulumya ennyo. Ali wuwe ali mu nsi ye aba akimanyi tolina ky'oyinza mukolako. Tewali mateeka wano galumya Mwarabu oba muteeka ku nnenga wabula ate gwe gwagenda kubanga teri asinga Mwarabu mu nsi eno kuwaayiriza na kusalaganya bigambo. Ekyo kyo teri ayinza musinga. Ne bwe muba mulaba abaali bagenze kukuza ofiisi ezibaddewo nga zikola mutuuka eri n'olyoka ogamba nti aŋambibwa ati ne bw'ati n'alyoka ateekawo ekirala n'ayogera ekirala ne bw'aba tazze mu Luwarabu ng'ali mu lulimi lw'otegeera n'akukookera ekintu nga tolina bw'okyeggyako. Naye nze kye ŋŋamba ebyo ebyokugamba mbu biki mbu ogenda mu ofiisi mwekalakasize ku ofiisi ya Uganda. Ofiisi z'e Uganda eba kyansi kati ne wabaawo ekuyamba n'ebeera nga ekukwasira ku muntu waali mu Buwarabu kati. Bano abakazi baategedde nti ofiisi zikyalina maanyi ate era ne ofiisi za wano era n'abamu balina obujulizi. Bakuba essimu ne babajuliza. Buli bw'aba mukubira essimu nga bamugamba bw'oba olina ezigulira tiketi ng'olwo tulijja tukuyamba oba nga tukuggyayo. Kuba nabo kati bamanyi tebakyalina ssa yonna. Nze mbabuulira bakyala bannange ebintu ebimu ketugaanye ekyokudda eka buli muntu sooka weekuba ettooki oyo olabe. Bw'oba okyalina kontrakiti ng'ekyaliko nze nkomekereza mbagamba bw'oba kontrakiti ye ekyaliko totunuulira bya maaso bagambye mwezi kumanya kwongeramu omwaka. Okitegeera? Ekyokwongeramu omwaka nga kontrakiti yo tennaggwako tokitunuulira wabula tunuulira kontrakiti yo weggweerako. Empisa ziri zitya emyezi egyo kyusaamu obeere nga ddala bajja kutegeera ne bw'ogamba ogenze kuwummulamu mwezi gumu ebiri bamanya ogenda kudda olwakino ky'obadde okola ku lasiti. Naye bw'oyongera okubeera nti nze neekyanze era biki nga bagamba nga bongera kusiba nnatti. Sibalimba bannange. Nze kino nkyogera nange nkirinako bwino kubanga ofiisi z'e Uganda yadde waliwo munnaffe agambye mbu okuŋŋaanye bantu bameka mugende eri bonna ne bw'obeera ba next of kin n'omugamba ng'ofunye chance ne bw'afuna baani. E Uganda kati nayo chance kampuni eba yakuleeta okuwuliriza oba okuwuliriza abantu nti ng'obawa reasoning mbu bagambe bakama abo baloddeka nga toli kundiri nti oba wuuno afa oba wuuno kizibu.